Omulabu wa Data TV omulungi nkwaniriza webale nnyo webalire ddala olunaku lwa Sunday muli mutya mwebale gye mutuusaako engalo nze Saalongo Lusibanga bulijjo programu Enkuluze mwe tukuleetera ensonga ez'enjawulo. Enkuluze ntera okugamba obanga eya ssente woyagala woolya oyagala n'olya ku nkogo oyagala n'olya ku mbiriizi oyagala n'obuta ku kyenda ekyo kye tuba tutegeeza. Mwebale nnyo mwebalire ddala bannange okutulaba bwe tutyo tugobye bumale busonzi bwekunya abafunye ebizibu tubasaasidde abafunye ebirungi namwe waawo tutambulira wamu okulaba ng'ensonga zonna zitambula. Nkimanyi bulungi waliwo abatannazza baana ku ssomero kati wiiki zitambudde 3 nnamba tonazza baana ku ssomero naye weeraliikirira beera mugumu abaana bajja kuddayo. Njagala okubajjukiza mmwe mwenna abaagala okwetaba mu puroguramu Akula Ennume kino kye kiseera mujje wano ku Muganzirwazza ku Data TV Katwe mujje mwewandiise. Omuwanguzi agenda kutwala ekyapa okuva mu kirabo Property and Construction Services. Tuyina ente, tuyina tanka, tuyina poloti, tulina TV, tulina wuufa, tulina essimu, tulina ebintu bingi ebyokuwangula. Kale no jangu wetabe mu programu Akula Ennume wabula ekikulu jangu ne siringi emitwalo 3 obeere nga weewandiisa mu programu Akula Ennume bw'onojja ojja kubanga oweebwa lisiiti sasula emitwalo 3 bakuwe lisiiti ate oluvannyuma tujja kukuyita ku lunaku olw'okutongoza ate njagala n'okubajjukiza n'ebijjolooto bigenda kutandika ennaku z'omwezi nga 4 tetusabuukulula ebijjolooto bya programu Akula Ennume ne Data TV tujja kukubuulira wawe tugenda okubeera nga 4 omwezi ogwokuna ensonga zonna zibeere nga zitambula. Nze Saalongo Lusiba programu Enkuluze sirinzekka bingi bye tugenda okuba nga twogerako kakati njagala nkuwe n'omulamuzi wa programu Akula Ennume mbwate nywera kaseke naye akube ku ndaala ate oluvannyuma tubeere nga tubambagga. Oba kwanjulira enfumo ate gwe ogalamira olina kuteereka buteerere singa omutuutuli bwateera ku mpina olyoke owulirize eby'omubaluzi kubanga awuliriza omubaluzi amatata bagajjako ebikalu nga bulijjo era atambulirako awali enkalazi bwafuna olusekwa alabe engeri gy'ayinza okwekansilira amalombe ag'enkalazi oba ag'engogolo alabe ate era engeri gy'ayinza okuvubiriza ku mimiro. Nange bwe ntyo ntuuseewo omunyumya akubuganya oluwayo nga bulijjo era omunyumya atalojja birooto nabategeezaako nti nno endwadde ennene tewonera lunaku lumu gwatembogo bagikuba effumu limu lyokka gulinga muwagajjo ogw'envubu enkulu n'entoto yawula. Kale nno nayimba n'enderuka ng'afunye ow'eddanzi si wankawanka nga wamma alina eryazi nesse bintu kati nno nze musisi bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya mufule nantagwira kyeya kimu kiwoowolo munyogwavu atalina mazitalya saava omwana w'abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi wa Lukaluwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu baalugera bajjajjaffe baalutuusa nti awayira n'atasiima tamanya buwoomi bwa nsiitisiiti. Kale nno Saalongo munnange bw'ompeereza akamaasukira kano nsanyuse maaso ebisige bisaamandege era nange nentandika okuzinuka nga alimyewo ekimu ekibibi kiyita ekikulungujjo nsiimye nga nandege gyegudde mu lusiinya oba egudde mu ggulukira neewuunuuna. Kale nno sijja kulegejja nnyo newankubadde nti nekijukiza olwogero munnange obukulula bwe bukoleeza olwogero. Kale olaba Lulenda ayambalidde ng'ojjukira Nalubabwe n'olwaleero tuzze gatutabye tata waggwanga programu Enkuluze olunaku nga luno nga bulijjo nange mbeeyanjulidde. Bosa ateeterera ku lulasange ye bw'olaba olulasa ye kweteeterera kaliba mukukulula ateeterera ku nnyina ateeterera ku nnyina era kakati olulasange ye kyekitabo ky'oyinza okuyita dictionary ate mu lulimi Oluganda ekitabo kino era osobola okiyita Enkuluze kubanga lino tterekero ly'amagezi n'okumanya bingi nnyo ebiri muno. Kale nno njagala okukutegeeza weekwata ekitabo kino siringi emitwalo 10 gyokka osobola okujja wano ku Data TV oba si ekyo osobola okukubira mu Sibosa 078-543-343 078-543-343 oyinza okuteekako akabonero akagatta n'okola 25-6-598-599-3 n'ofuna Bosa neweefunira olulasange ye wamagwe n'obeera naawe Ssebintu oba omumanyi oba Ssebintu. Kale nno tetujja kukowa kubeebaza kutulaba. Nze Saalongo Lusiba programu Enkuluze nga bulijjo mwebale nnyo mwebalire ddala. Bosa njagadde olwaleero twogere ku nsonga enkulu ennyo. Njagala twogere ku mpisa n'enneeyisa ensonga eyo nkulu nnyo. Weebale nnyo Saalongo. Omulamwa guno we gujjidde mu mbeera eno tubadde twakafuna enjega ddala ey'abantu okuvuma buli kiramu
naddala ku migunjizo gy'obubaka okwo emitimbagano gino abakazi bavuma abasajja abaana bavuma abantu abakulu abantu abakulu bavuma abaana abasajja bavuma abakazi kituufu naye njagala tutunuulire empisa n'enneeyisa z'abantu nabadde ndaba sabbiiti eyo gye tukubye amabega waliwo mwana mulenzi eyakwatiddwa lwa kuvvoola beene bamugombyemu obwala kati ate woba otunuulidde mwana mulenzi oyo era emabegako yakwatibwa n'asibibwa kwegamba lwe lugero lw'abajjajjaffe luli olugamba nti omuze gufiira ku mugumba bw'asibibwa mu kkomera tetwamanya yali aliko abantu bavvoola zero nadde manyi guno gwe gwasoose bwe yasibwa mu kkomera ate bwe yakomawo yava mu byokuzannyira ku bana abantuntu n'agenda ku muntu atakwatikako naye njagala tutunuulire bosa empisa n'enneeyisa tusobola okugamba enneeyisa embi era tusobola okubategeeza ensonga eyo kubanga mu Buganda kye tulina ekisinga obukulu tulina ebintu bibiri ate abantu baffe abamu tebabyawula eyo tulina ebintu bibiri tulina omuze n'empisa bino byanjawulo nti mu Buganda tetulinaayo alina empisa ennungi alina empisa embi ekyo bannaffe twawulira nnyo nga mukikozesa naye mu lulimi oluganda tekikkirizibwa okugamba omwana nnuwo alina empisa embi webale nnyo empisa zaali zibadde ddi embi tesobola kubigatta nti nuwo alina empisa embi tekikwatagana wekibeera nga akoze ekitali kirungi ogwo guba muze kyonna ekikolebwa nga si kirungi ogwo muze so tetwawulamu nti no oyo nno omwana alina empisa ennungi ate nga mpisa ate tukokerako akawakatirwa nti nnungi empisa kimaze okwennyonnyola olwo nti kirungi empisa kyemalirira ti alina empisa embi ate tusobola kuteekako kagambo mbi kubanga empisa ezisobola tera kubeera mbi n'olwekyo tubaana bibiri omuze oba empisa waba talina mpisa alina muze bwe tugenda mu lulimi lwaffe olwa gulama ebyo byebikolwa ebyemala mazima nga byemalirira byo byemalirira tebyetagako na buwakatirwa omuntu akyogere muli onakitegeera kale nga bwe twogedde ku mpisa kubanga mu buwangwa bwa Buganda empisa kyetegerezebwa nnyo nnyo nnyera n'abazadde mu ŋŋunjula eyaffe ey'abaana nga bakyali bampi bigere bagunjulwa mu mpisa zonna tulina empisa ez'okulujjuliro ne tuba n'empisa ez'omukiyungu wabaawo empisa eziyisibwa abaana abawala n'empisa eziyisibwa abaana abalenzi katono nnyo bosa omuntu ali eyo atulaba kati mmanyi alina ekibuuzo kino era kimusiiwa omuntu asobola okuba n'empisa naye nga n'emizaagirina kisobokera ddala bulungi kubanga omuntu nga akoze ekintu ekirungi ng'okufukamira n'abuuza awo lwe tumulaba nti wampisa naye bw'aba amaze okubuuza mu maaso ga Ssaalongo ate ne wayitawo edda kikabiri ne batugamba mbu atabbi akamyu ka mulira ogwo muze kitegeeza byobi asobola okubikola asobola okwolesa empisa ate abamu ne bamusanga ng'ayolesa mize bisobokera ddala kitegeeza okufukamira n'obuuza ako kabonero kooleka empisa kabonero akooleka empisa kakumala bumazino ga nti oyo mwana muwala bannange newange bwe mutwala bwe mbanga saadiba ajja kunkolera emirimu mutalevu awo kubanga wano mu Buganda n'okubeera nga mulina we mutudde butuuzi omwana nga muto n'alaba omukadde ng'ajja n'asitukawo akatebe n'akawa omukulu atuule ezo mpisa oluvannyuma ne baba n'amusanga ng'ali wali mu nva azikuttemu wano empisa yazoleseza wanoka kati ate wali atuze naye ate waliwo abantu nga ye omunoonyako n'empisa yonna erabika nga togiraba ng'ayolesa mize gyokka kati waliwo wali abakulu nnyo wabadde olaga ng'olaga empisa nti tulina empisa ez'omubiri webale nnyo tulina empisa ez'omufumbiro tulina ez'omuddiiro ez'omulujja ne ku mirimu gye tukolera ne ku mirimu gyonna kubaako empisa ezaakwo kati tulabe empisa ez'okulujjuliro empisa ez'okulujjuliro ze zimanyiddwa omwana bamukugira okusimba olukono bw'alusimba olwo aba akoze omuzeeyi aba ataddewo omuzeeyi omwana bamugamba totoola kifi kya nnyama kusooka yoolaba nakati singa tufuna emmere nze noono kyeyune nnuwo
ne batuwa emmere ne tutandika okulya buterevu kasita